gravity. Night has caught a stick. Ekisoko olunako olwaliro gravity alina press conference. Ateyachi. Kakati gravity oluvannyuma lw'okuteeka ekivvulu mu kisaawe bwaguuga. Yakizudde nti kirayika Mikie concert yagikolera wagwana press conference. Olimpa. Era kyakoze n'akwata press conference naye agenze kwegezaamu alabe. Mikweni kyeyakoze asobola okukikola n'ajjuzaawo abamawulire. Ate Mikweni yatwala abamawulire yatwala abawagizi. Kakati naye ayagala kulaba. Ono Mikweni kyeyakoze naye asobola okukikola. Ye ng'ate alese bannamawulire. Ng'alese bannamawulire ne bajjulawo. Wow. Sagende so dida kuja has pia. Kuja has pia we uguni we yabadde we nyina iwa atutte. Wabuyu. Nyanza omanyi mu lutalo luno olulaba. Ekibi kyo lutalo kokkiriza. Omuto kkirizibwa. Wabuyu. Tojja ko kigere. Kubanga no malo kkiriza no confirming anti owanguddwa. That is the end of you. Hala kati wabuyu alwana nani? Gwe abadde na iye abadde na mulutalo. Yali mulutalo na nganga thing is quiet. Ani akulimba. Miki na afu butko. Ngoza ani aga Miki amubuze nyimba za gravity za yagala. Rakwa Miki yali mulutalo alutani seret. Ngoza ani aga gochoka mnamole walo mnamole mugezi yabuze za Miki nti wae pa nyimba za gravity zo ye manjo yagala. Na aga manti bitandise amawina. Nakaleka clip in my brain na I thought kakadde ne twa tukapaka kushega su ya kaza I know kwano watu twa gaba kakati njagalo mbuze nyimba zo mkuru ze njagalo but be a voice said entalo za music music bigama kubigama bisere bya babobi wa chameleon bebe cool sizina ko buzibu naye sina buzibu ze entalo zenina ze entalo ezili physical ze nina ko buzibu simakwe kuba bikonde bichi. Of course nebali bachali bekubanga but I think time yatuka they outgrew nebatanka kati later music ku music sizina ko buzibu because yesonga lachi webali the artist ale naye chere chisingo obukuru banayoga na musoro kole chama ne muchikola naye gravity chimufula gravity echo Kati mwetegese. Abachi. Bannamawulire. Of course wetegese wagena press conference. Kwa mba sagena mwere. Sa, te tickets ne mugana okugenda. Abaji agenda. Wanamwe atabo tebatatuukawo. Bachikola Khalifa. Ari ne Khalifa yakibakola. Kati ali munnamawulire. Of course at times you outgrow ebintu ebimu. Ngabyachi, ngabyachi siru. Kati tukirizeyo kintu kimu hafi bonaga nokukula ojja kusindikirizibwa bwampaka ngaja kugalira abweru wage yes kakati guba mukisa kasota ebintu ebimbitufu just bifuka bichamu ku bantu olwe kintu ekimu kyebafuuse bwogenda mu press conference bakuwa emitwalo ebiri kitufu kubanga it is transport facilitation kati gobuzula kwe motoka yenyu mafuta ga mitwalo 10 Kalimanda mtomanyi dom. Mtegede bulungi kati gwengo. Kola boti. Ngo gamba omwana nti ngendera ayo. Tekiba kya mu bubi. Okay. Yontegede bulungi. Ekyo vala nti luli wagena ku mukolo nga tebakuyise. Kadi bwetajira mu linnya lyo. Nsiba ndaba filimu. Liba itanga mama ne ngenda. Kati ngenda tula. Olalo nzo mache ngendo la kwa press conference. Kula bannamawulire basi. Ali bagenda bivuma nabyo. I have got to go to the bank because I'm going to be